Zamani Gibadde twagira naye yo police nga yo police yeri kubyayo kubanga twasoze okumanya kyabadde ekintu eki kimu era tukimanye nti no bagala tuwa amafoto tumanyi nti amato bageza amato 10 ku mazzi eryato limu linonya abantu abali mu makumi ameka eryato limu bweriti ate badamu kukoza mbuno ate bikimu ate amafuta ate bagayina bwe bajja mbuno olaba batwala eri twabagamba maiti zibeere wali zitinde zinewaazo badamu kusirwa ate babatwala mulago emulago omufu w'ennyanja bagenda banonyeza kyebafudde batono olena omulagira asasule kakati emulago bagenda kunonyeza nti bafudde ki abantu bategere nti bagudde mu nnyanja bagenda bakebejja biki batuwa emirambo gyabe oluba okutuuka mulago okugujja okuba gwa ssente nfiirwa emirundi ebiri nfiirwa omuntu atenfireo ne ssente omuntu bamutumye akyaliyo titulina ssente naye singa twatufunye abantu gavumenti abapolisi balaga bwe babaleeta tetunoonya abantu baffe n'amafuta tigaliiwo aganoonya balala tetulisondasonda ssente netuleeta abantu baffe natwageze mukimu omwami bamwita Karimu yafudde Munyanja natwageze mukimu olunaku lwajjo bamugumye bagamba bagala emitwalo 4 musajja watu talina ssente naffe abaffe webali nze nafiirwa abantu babiri omuntu amukumye ali mulago naye bamugumye bagala ssente tulina ssente sawa zino tukumye omulala tukinga twatumusonda tusaba amafuta bagatumye gavumenti polisi raga tulina ssente kati ffe tuzijjo amanya nzenza isikataki amanya omuntu wange twasonda amafuta omuntu wange yali Ronald Emmanuel ate omuntu wange yatubulako yalakulira Julius yalavuga ekinaala yali mu baali babiri bali mulago bamwagala kekitwala ate ezo sente tetusobola zifuna ate gye tuzikamala nze nduwa lyantoni ate bwe musobola tuyamba mutuwe omuntu waffe tusobola ogenda tumuziika nga tagenze asi polisi yemuzudde eryato lyaffe lyeri muzudde lyetwalya nalyo Murabe burungi. Jangwa rabe burungi. Hata katotya. Ebyase bikusomera bino.
Enough fuel, but support for them as marine. Part of fuel. The body in the police boat, just carrying that body from Musazi to Gideon. In the police boat? Yes, it was a police boat. abantu bafiddwa abantu baabwe bali wano baze kutumya Emirambo ngendo wakwekipe tunagifa ekyondoza si kituufu kubanga ffe tuli eri ensazi ne ttiimu zaffe eziri kunoonya Emirambo gino yonna gye tufuna naye tukwatagaliza wamu n'abantu ababulijjo abatuyambako tusobola okuleeta Emirambo gino so tuli wano okuvala akabengano bwe katuukawo n'abantu bano abalinza abantu baabwe tetuvangawo ate tumukola kyonna ku butawero okulaba nti empewo y'amaanyi era n'enjereeto lyabadde likapusaizi olw'empewo ennyingi naye tugezaako okulaba nti tudukikawo tebatuleeta Emirambo egyo okudokengotabati empewo si nyingi naye empewo ennyanja katimbi era tugamba abantu begendereze kubanga empewo nyingi mu nnyanja. Bonna bassekirungu abayongedde okwewaayo okulaba nga bayambako okunoonya abantu abo baabulidde naye tusaba Uganda ensonga tukukwate n'okwegendereza tulabe nga abantu bavaayo. Tuteereddeko n'ensonga endala ey'okulaba nga abantu babeezebwawo wano ku Mwalo abakyalinza abantu baabwe era kikwatirawo naye essaawa eno badde nkubamuzi nanya kubeera kuli baminisita bato batuyambe era bakyali mu kabinet ddala nga bamaze kabinet tujja kubatumiziganya ate bannayuganda bayambibwe lunaku eno ekitivu gye balimu ate n'ensonga y'ebulamu bigeze nebuzima naye twongera okusaasira ennyini ddala abantu baffe abaafiiriddwako abaabwe ate netubasaasira ne tubasaba kuti nammwe abakyali abalamu olw'ekisoboka kyonna tulabe nga bwetwatambulira ku mazzi tutambule nga tunalajjaketi twasekanye ne poliisi ya sayidi eno ne balina batwala omwalo guno batulaze kuba sayidi eno ekiseera ekisinga bakuwandiika ku lupapula n'ekyo ekinala
nze ndowooza gavumenti ebintu ebimutusuubira abantu baffe baleme kukola ki tubajjako ssente mulaba olwedi babonyeebonye ekirala ate era obajjako ssente omoogo bajjeyo emirambo gyabwe ekirala gavumenti mujjukire nti abantu b'omu bizinga nabo bantu abawa omusolo tosobola kubeerawo gwe emyaka 27 okuva we mwatwala babasi emmeeri eyatambulanga mu bizinga by'ekyamusolo na buli kati wetugamba nti ogenda kuleeta ennene ezirawo tukyalinze ennene tetugiraba ndoza egenda kujja eriko n'ebikyo tugirinze emyaka 27 tukiraba abantu baffe mu bizinga nabo bantu abawa omusolo gavumenti ebafeeko ekuba okulaba nga nabo baganyulwa mu musolo gwe bawa naye tebalina ntambula mubagamba bavuga obwati obutono naye bakole ki nga mubateereddewo olutaleete kutambula so nze ndowooza gavumenti they were saying the police had not helped them. First of all, it's the people themselves who go to the water, pick the bodies and get here. When they get to the shore, the police now takes over. They say we are in charge, but they did not go to the lake themselves. Actually, when they tried yesterday, they capsized, the boat capsized, and they drowned. That really they didn't die. So it is the layman, it is the lay people who are going to the lake to pick the dead bodies. Unfortunately, the police does not have enough fuel to help our people get these people out of the water. They don't have enough fuel, and when the fuel is gotten, it is little. And they are now crying to them, please, we need fuel. Help us with fuel to go and get our people out of the water. The government has been done to help our people. Actually, when the people are gotten, brought here, they are taken to Mwalo. When they are taken to Mwalo, they now ask them for money. Their bodies and their relatives, which is unfair. These people have suffered now here for 6 days waiting for their relatives. They've been gotten out of the water. You take them and you ask them for 400,000 when they didn't even have what to eat. It is unfair. And for me, I think government should come out and do something. If you compensate people who are in different calamities, like flood, like road accidents, why not compensate? Why not help the people who have lost their loved ones on the road? I think government should remember that. Even the people on the island are their people. We are among the, we are among the population of Uganda. These people pay taxes. You cannot tell me when they get a problem, you cannot come to their rescue. In 1996, that is when we lost our ship called Babas. But the president of Uganda said he's going to give us a bigger one. Since then, 27 years ago, we are still waiting for that promise. We do not have it. Our people get alternatives. How? They get boats, small or big, to transport their people, transport our people and the cargo from the islands to the mainland. Because they need to work. In the economy where people need to work, people need to get money, they have nothing to do. And then when they do so, you say, they overload. What they are doing is wrong. What alternative has government put in place for the people of the island in order to see that they don't lose their life? Every time they lose their life, they come and say, no, you see, we are going to do something. We have an act in place. We have a law in place saying, but there are no regulations. Maritime Act, the Marine Act, there are no regulations. For 2 years, government should wake up this thing. Bagamba kale bwo mulabanga mukaya nanyo zikanzire nkoleki ndabe bannange tujje ku Mulanga kutereza kwogere kino kyogozi kuno ninkwata bannanga bakati nibagamba ngenze nikwata kujja mubadde mugenda kuziika wakati saawa zino kikyolowooza ab'obuyinza balina okwolowooza so kakati nganze kimbadde ndowooza okukwogera mbadde okuziika mbadde omwana wange mutwala Arua mbadde mutwala n'okufumu zonna ziragalawo Arua kakati ngamba nedaba biganye nja kulaba mumaka waffe mu mulamu gwange luzeevu so kakati toyinza kirungi okwaita nga bazze kunoonya mulambo ate bano mwogere mafuuko bazze ku bizinesi kujja kutwaze ku mulimu gafa akazadde twaga tumanye kiti kubanga we betesobola kukola kitwaga alite okutusuubiramu akala
Boyera Franka, Chairman, Kasenyi, Landing Site, Super Sawa zino, abagwa Munyanja, nyongera okusasira ab'Uganda n'ab'emikwano Kitalo nnyo Kitalo ddala. Tukwataganye n'ebitongole by'enjawulo n'abantu ba poliisi, UPDF, FBU, okusobola okunoonya abantu abo abagwa mu mazzi. Kakabalinga kati boodi ziri 13 eziriwo ezaagalibwa nti olwasooka twafuna boodi 10 tulinawo 3 saawa naye nga tukyagenda mu maaso okunoonya abakyali mu mazzi. Twongera okusaba obuyambi eri abantu bonna abalala abasobola abakunalibwa abakulembeze abasobola okutwegattako abalumirirwa eggwanga n'ebizibu nga bino. Bongere okuwa obuyambi kuba abantu bakyali wano bakyalira abantu okulabirira n'ebizibu ebimu ebitali byetaaga ebyokwebikka okulya. Twetaaga n'amafuta agongera okuba ku bantu ba bulijjo. Gavumenti naye tuwadde naye twetaaga n'amafuta amalala abantu ba bulijjo batuyambe kubanga n'amato ga gavumenti banoonya ne bakola abantu bakugulamu so ne bayambibwako abantu ba bulijjo. Kyekyo ekikyali ku ssaawa zino okunoonya kodeza anoonya omuntu we ayagwa mu mazzi essaawa zino asobola okugenda emulako okujja mu mwalo waneno neyebuuza ku bankwasaganya. Olinayita nga bamukutte bamukuba n'abagamba muntwala naye ng'oli ali kuyambagamba nampoli n'amugamba gw'oli musirwa totegeera. Erinnya Betty Nalwima ng'omukiise omukyalo wa disitulikiti eno. Era ensonga zetu twazedda ku makya mu kitundu kino naye nga twasanzewo ensonga tunabatuukako na wano basoose kuwulira ensonga ez'enjawulo naye ng'ekyatulese kwe kwongera okumanya ekitambulira ddala n'ekiriwo tusobole okuba nga tunoonya amagezi agasembayo okulaba nga ddala tuva wano era nga mutambula mu mirembe. Naye mbasabye twongere okutambulizaamu ensonga zino era abandabye tusoose kugenda mu ofiisi ya kamanda twongere okulaba kiki ddala amagezi tugasaliddewa naye muwulira tubaddewo amaloboozi mangi naye ategeezezza kuba ategeeza nti bali mu kukola kyonna ekisobola balaye nga bo balina amafuta agamala kuba buli ayambako abayambako ffe mu Uganda omulimu ogw'okunoonya abantu abafunye obuzibu ku mazzi kubeera gwa maritime police era essaawa eno gibuuzizza eri kuki naye kitegeezezza nti abamarine bali mu kukwasaganya kulanga ebintu bitambula. So ffe obwaffe okusaba poliisi eyongeremu amaanyi erabe nga bannayuganda bonna bavaayo. Tujeebaza abantu bonna abagikwasizaamu naye ffe tujja kusigala nga tusabayo erabire ddala ng'etambuza. Era olw'okuba nga tukyalirawo ennaku nga ziizo yabadde mbakwasa akakati ne kabayambeku okutambuza era tusaba Mukama ababeeze mulembeera abakulu. Kubanga ngenzeeyo poliisi eŋŋambye eri mu kunootinga buli omu yenna alina agiyamba